Katugende mas. Why? What kolera mu radio? Waliko ku radio Uganda. Byamizanyo toberangako. Ebyamizanyo drama, drama wo ku radio. Nedda. Okay. Nedda. Waliko ku radio sim. Wamala ke myaka emeka? Ebiri ndoza gumu ne kitundu wote ebiri between there. No binyuka. Ekigambo kyokusa kirina implications nyingi mbono binyuka. Jova na kowa. Nembireka. Lwasonga nti nali kankubulire ekituufu kiri nti ku radio twakola radio simba eyo nga tulowooza nti tujja kubeera ne middle class eyabawuliriza nga tulowooza nti middle class ejja kukola ki kubeerayo. Secondly nti tukole tufune audience eyogera Oluganda erutegeera ne not necessarily nti muntu ki okwawukana ne CBS. Nti abategeera oluki Oluganda, abe mutoro naye ng'akola ki abe musamya naye ng'akola awulira Oluganda. Now naye radio bw'etandika oba twakola mistake kinze simanyi tagenda okulaba nga tuli eyo wansi abatuwuliriza nga bali bennyini ate ekyo kyandikusanyusiza busanyusa. Lwaki mutuuse ku bantu bali be mulina okubuulira ddala ebibayamba? Bani abamu babayita ba wansi naye nze simanyiyo muntu wa wansi. Ye teri muntu abantu ate waliwo kakati enewe mbadde nkugamba nti bwe twatuuka eyo wansi ogenda okulya nga omuntu akubidde essimu nti nze mwokya capati ekyambogo. Kakati ekyo kikola otya? Muwuliriza awuliriza ng'owuliriza waakyoyo toyagala akuwulirize. Kakati ne wabaawo omulala yankubirako essimu lumu nanga nti dokita wa magumba. Nanga ne mubuuza nti wasomera wa naga nti nakawa. nakawa kakati ngamba ti abantu abo omanyi waliwo abantu abateetaaga radio kweli? Waliwo abantu abatagyetaaga. Lwaki? Mwami olusimbi olabika wazaalibwa mbagagga. Wazaalibwa mubantu bali gwobamanyi nze kitange yalina essamba yakyayi nga mulimu abapakasi 10 mwabiri n'okusinga luddawo eyo singo namutamba. Kakati nze mmanyi abanaku bulungi nnyo owulidde era nzijjukira abasajja abo nga bava okunoga kyayi nga batuusa awaka kye bakola waliwo ebintu ebibateetaaga kumanya. Kyayi bamuwumuza wali bava kunoga kyayi baakeddeyo 10:00 bavuddeyo 5:00 ekyaddako okugenda okutyaba enku okutyaba enku omanyi okimanyi ekyo okutyaba ne banoonya enku bafumbe ki enku bazinoonya daily buli lwe bava mu kyayi okunoga nku ne bagenda mu nku n'amala enku n'agenda okusaka yeyiye emmere gy'anaalya agisaka busa okusaka okimanyi nkitegeera kwe kugenda n'olimira omuntu n'akuwa emmere n'amala n'agireeta n'agifumba n'agirya olwo ziringa 10:00 olwo teri kyaggulo ate kyaki aliddewo kimu awo anaasaka ekiro kati oyo gw'ogamba teyeetaaga rediyo omutereka ekola eki bagamba nti mu literature hungry people cannot appreciate classical music. Omuntu chidam. Hungry people omuyala cannot appreciate classical music. Music yo wa Beethoven Handel tuinza kusanga bantu ngejali baluma no batira kobo music yo obusenekirivu bawulire nanga bwezika bwezambu tebasobona kubitegere bagala kino ekigunda du kugande nekimuwaga Alex kakati chovola anti music wa feka kakati yena ali ku radio emirundi egisinga wabayala kubanga baliko bennyini abamuweereza bayala bo abali ku programs bayala owulidde saagala kwogera mannyawo ne bajja kundoga bayinza okundogera awo naye nga kyekyo so abasajja abo abanyoga kyayi ne banyuka ne bakola ki tebakyaliwo ennaku zino naye nga abantu abanaku redi abajagaza ki gwembulira tamanye mawulire ebifaayo amanye byaki
bimukwatako munansi bitya abantu abamu wa the government tebakwatako dala oba Museveni yabafuga oba ni bate babimanyi singa mumanyi chinto chomwe mu media abantu abantu omanyi bobera mu radio station ngoli ku microphone oloza ntensiyo ne kola ki etegera cho ikuwuliriza ewuliriza mpozi uwa abantu abo tulina basasira numwa nyo omuntu atasasira abantu abo naba fosinga ko ebibye nga mawulire kati ya mawulire getuulira sagala kwogera naye bwe njogera bananko kale sijja kwogera amawulire getuulira ne wulira nti musisi ya gudde e Pakistan namenya amayumba g'abantu abantu 2012 byakoze ki bafudde kakati olwo nkole ki nze olina mutamba ndi na mutamba nkole ki oli mukusaka ku nkole ki siwali kyengenda kukola kyokko onyi onyi oyongedde okunyika kakati kako nenyise munda eri mu mwoyo mu mmeme kubanga ombulira ebintu ebitankwatako byesiina kyensobola kukola ko awulidde hati omuntu akubuulira Museveni nti kiki tuwulira amawulire ku Museveni owulira gaaki okole ki ababaka babayise etteeka ku byobulamu tugeze tekyenkwatako nga ndi eri eggombe ewaffe gwe njagala okukubuulira emmotoka ekutomerera awo olwojja okutegeera kyenjogera nti tebibakwatako bali naawe ebiri eri abo tebikwatako amawulire galimu ki kwe gaafiyo reiyo njiraba weva muntu ali aina kubera selfish ye yefako yerowozako nda theory yange eri bwe omanyi omubazi n'omubumbi we omubumbi omubumbi agattako okufuna kyayagala alete bomba natekako okusobola okufuna kyayagala omubumbi akozesa kugattako plus omubazi alanda najjako kizibu necho okutema omuti ng'ogwo notaniko ggo okujjako byoteeta wonda osobola okufuna mu omuntu ekibajja eky'omuntu kubanga buli mistake gyokola ekutwala ku kintu kirala so ino okwegendereza ennyo kikyenzijjako nekyendekako kakati oli omubumbi yagattako kakati abantu ekibalema kwawulako ku byalina okusobola okufuna ekyo kyeyeetaaga so tulina kwawulako naye abantu bonna bakozesa addition baagala kugattako nina emmotoka emu njagala yakubiri awulidde nina ennyumba emu njagala n'ez'abapangisa kakati njagala z'abapangisa nina omukazi omu njagala wakubiri nina miliyoni emu mu nsawo lwaki siba nakubiri so that ye theory yange abantu twawuleko okufuna byetukola ki byetwetaaga okusinga okugattako tulawo obuuza ekyo kiyinga saaki naye yes kubanga ffe tugula wano radio n'ekibookisi n'okitereka ekya radio n'okitereka bakitereka si abantu babiterekera ddala walawo gwe nasanga ng'ekyali mu kaveera amapeesa anyigirako mu anyigira mu kaveera ate oyo naye muzibu nnyo kale twagala nnyo kukola ki kasenyanko omumanyi ezaati aba zeze ezimweyokera zezimutta kakati tukozesa nnyo enkola ya kasenyanku mu kifo ky'okozesa enkola y'omubazi kwawulako n'afuna kyayagala Uganda bwe tulyawo n'ab'ebyobufuzi baagala nnyo okugattako gibe emyaka gyafuga zibe ssente zaafuna obawulira nti banaffe batwongezi n'okuyitimusa erinnya lye bwafuna abamawulire beyeekwata ne mu entertainment gyekiri ofunye abantu oba okoze oba show oba oluyimba oba luki then ate oyagala beyond that above that ate oyongereko ekirala owulidde ye mistake gye bakola abasinga nayingira ebyo n'ebyobufuzi ayagala abiyingire nabyo waliwo mwannyinaze gwe nawulidde mukwano gwange nja mubuuza nja musanga mubuuza yagambye ki ayagala biyingira abadde mu kuyimba muveeko sijja kwogera kyenjagala mwita naye oyo muwa amagezi mukwano gwange kizibu nnyo okufuula ekinyeebwa kawo kiddemu
kizibu nnyo okufuula ekinyeebwa kawo. Ekinyeebwa kiriba kinyeebwa. Ya. Bw'aba ddala nga artist, ebyobufuzi abireke. Bw'aba nga yayingira yeeno kwenda bwenzi, nga yajja n'ayenda ku art. Yeggama enkuba, agende. Naye nga munda muli kyalina kyekyo, kati nganze kiri nganze bono nyingizo bwa poliisi. Kakati nze obwa poliisi nyinza obukola olowooza. Tekindimu. Era mundabirawo nga ngambe traffic egende ya luuyi lumu. N'otabula ekibuga. Kiri si kirina ekya poliisi. Oba kituzaayo ne wali nti bannayuganda abamu tulwawo okwezuula. Twezuula by default mu nsobi noga naye nno ndabika nsobola. Olaba ne mukulu oyo yazannya emizannyo ndabika naye nsobola ebintu bino. Kiyinza okuba ekituufu ekyo. Twezuula by default. Kankiteeke bwe nti ewaffe waliwo kye tuyita upcoming artist. Be bayita mu Luganda abato. Abayimbi abato. Tebaliiyo bakulimbira bweriri. Waliyo omuyimbi omulungi n'omubi. Kiddamu. Wabaayo omulungi n'omubi. Naye teriiyo mbu ate ndira artist muto, upcoming artist. Oba obuzaabuza. Oba obuzaabuza by'ebyokwezuula. Kati ate ojja otyo kibaamu ng'oli upcoming. Kibanga musajja, bwe bakuzaala babuuza azadde mwana ki? Timulenzi. Oyinza okuba nti upcoming boy. Aba yafuuse dda, sex ye determinants, kyawedde. Bwe tuba nga tukola ebintu bino, gwe oli munnamawulire, nze ndi eri mu theatre. Sibangako upcoming anyway. Tuyinza okuba nti Michael Jackson yali upcoming. Yatandika okuyimba ku myaka 5. Nina abaana tulaba ku Germany balina emyaka egyo 3 bakondakitinga orchestra. Mbalaba ne mu bino eby'empaka Britain as most talent, America as most talent, baana bato. Aha, kati gwe ngojoga nti ndi upcoming artist ku myaka 27. Ngeri y'oli. Ow'emyaka 3 akola. Kiri kiba nsigo yo, oli kinyeebwa. Yeyita upcoming wa. Tuyinza kugamba nti upcoming kinyeebwa. Nti kinyeebwa kino kiri upcoming. Nedda, kinyeebwa. Kale ne ba artist bekweka nnyo mu kintu ekyo. Upcoming. Ne ba justifying weaknesses zaabwe ne mediocrity yaabwe. Mediocrity okubeerawo. Mediocrity, yes. Nga beefuula nti bali upcoming. Oluyimba lumu lukumala okubeera ku nsi yonna. Olwo. Eddoboozi eryo. Luliwa. Gwe yayita upcoming. Nze nagendako mu Hollywood eyo nga neerowooza nti eno Uganda ndi w'amaanyi. Ne ntuuka eri omusajja n'ambuuza nti what is your story? Nakiddamu. Saakiddamu. Kuba saagirina. Yagala what is your story? Tell me. Otuuse ku ssente ne chance ey'okuteeka mu film. Naye. Story yo ki? Olwo anoonya omubuulire ki? Wakupimira. Wakupimira tegeere oba otegeera bulungi oba nedda. Oba olina ekyokulaga oba tolina kyakulaga. Oba olina ekyokugamba oba talina kyagamba. Kubanga bwe tuba tuwandiika emizannyo oba firimu, you must have something to say. So what are you saying? What you are saying is through your story. Eriwa. Kaakati ogenda n'olaba emizannyo wano gye tukola ffe. Sinze. Bannanga abalala. Abali mu katya. Ne bakola emizannyo. Gumala essaawa nga 3. Naye nga talina kyagamba. Tusasulira bwereere. Mmwe mumanyi. Omanyi nagamba nti actually abantu baffe problemu si abali abazannya comedy. Simanyi abazannya kiki. Stand up comedy. Oba abakuba music. Abantu bangi babuuza nnyo nti kiki ekisobu ku music waffe. Olwo babuuza ani? Buli omu mmwe mubibuuza nnyo ku TV. Tewali kisobu ku music. Abawuliriza music balinga kekiso. Tebamanyi ba consumer favorite baba ino mutawana. Yes. Tebamanyi standard je balina kuwulira. Che baba si bako che bagenda nacho. Che baagala. Waloga nale nyumiza wano nti omanyi nti wali wabayimbi abatandi badde ba kitalo wano naye olw'okuba radio ziba tusibako. Yeah. Ne batulowooza santi ba kitalo. Kituufu. Ate n'obw'ekitalo era mwe abalowooza nti ba kitalo ate namwe muli ba kitalo.
tuwe wunyisa. Ii, kubanga, kubanga. Tuli milioni mmeka, asatu musa, mu Uganda. Na kusinga wako. Kakati muziki wafe, o muziki asinga. Abamo, ba waguza. Neba itawo. Neba gende Kenya. Ne muziki asinga, tasuka chiira kunda jinja. Ali muno muno. Ali wanu wanu wanu. Wanyimba rumu mwezi gumwa. Umwezi, wiki. Ngalu genja. Chatene wiki ya basa sude barukubi. Asasura. Nano onyabu wako la launch. Na agende wa DJ na muaye kumi. Mpuliranyo launch, wa launch chechi. Muruzungu si chimanyi, na emu Luganda nchimanyi. Chitegeza. Kwe kutundango yulesa. Kutundango yulesa. Batunda yulesa kwe gamba. Chebagaro kutunda, techigulwa. Kuyonga yulesa. Chiringango muwaro mobi, nga maraya. Mm-hmm. Nenga inekisambi chechirunji. Kakati na acholesa. Gwe no gwa matu olwe kisambi. Kati no gula. Bye baliko bano. Aha. Chali na chenyene. Kati omuwala ngoya abate yekakasa. Balo nchinga nyimba za kabera ku radio mwezi mulamba. Ntinze nkola lo. Nerugana obaluusi lulabikanga olukoze eki? Olutambudde tambudde. Ne ate jukira. Ndisibe balo nchinga. Olimba lese ya lochinga. Balese bana aba promoter babaleta abo abategesebe bivvo bobo no bamugamba mpa milioni 5 nimbe shonaji mugula obasatu nabagatta nga 10 nibaranga nti buliyemo bamu nti tamuwerekedde buliyemo amuwerekedde ku bayiya no kuya kati mukodomiwe simanye mwana wasengawe naye kuwali kati komeota nikirawo mishune chokubitu waye chagenda mas tovao